Zino nno ensonga labika nno za serious. Wizo Manizo avuddeyo kaawo. Ino yeesimbyewo ali mu kujja bannange bye ngenda okubeera nga ate nga nkubuulirako. Ate mu maaso awo omukulu Bobi Wine avuddeyo wali n'akakasa munnange ali mu ggamba esayidi eno. Ate nga ku sayidi y'emu munnange bodyguard wa Bobi Wine, omu ku ba bodyguard wuuno Big Eye atuuseeyo nno. Mulengeddeko kaawo mu katambi munnange abadde amukyaliddeko esayidi eno. Banyumizaamu munnange ate ku mboozi awo babiri abaana balenzi bano bingenda okubeera nga nkubuulirako mu maaso awo. Naye nno kansooke nkutegeezeko wali n'obubaka obadde buli mu kutredinga. Wizo Manizo nno avuddeyo n'akuma omuliro nno wali munnange ku mukutu. Naddala TikTok, Facebook, Instagram biri mu kutokota, ebigambo biri mu kuyitingana. Mwana mulenzi ono avuddeyo wali kakati nno azzeemu n'akola posti n'agamba bannange abantu nga beeyongedde okunjagala. Nkikakasizza nno ndi mu kujja nga independent cardinate bannange. Naye nga wali n'awandika n'agamba nti no your favorite uncle is for everybody. We are going to collect our campaign money okuva munnange ate ku social media. Honorable Wizo nga bw'olaba munnange akumye omuliro nno era nga wali obubaka buli mu kutredinga nnyo, naddala TikTok nkugambye buli mu kutredinga nnyo ate biri mu kutambula ku mwana mulenzi oyo. Era nga ku sayidi y'emu beeguddeko wali munnange ate ne Fiki Gaza nga bw'olaba akatambi ako yabadde era nga ku sayidi y'emu yeeguddeko munnange ate ne Fiki Gaza. Era nga bw'olengera akatambi ako nno Wizo muganda munnange ate wa Chameleone kosa ate ne Paraso esayidi eyo. Naye nga byebyo era nga akatambi ako kabadde kakutte omubabiro wali ku mukutu munnange ate ogwa TikTok esayidi eyo. Katugende mu maaso wali munnange omukulu nno wali Bobi Wine avuddeyo kaawo n'agamba munnange akalulu ku munnange ye mmundu yo. Wali n'agamba nti nno totunda munnange ate ensi yo lwa mutwalo. Bibyo munnange byabadde ali mu kugamba wali. Abantu mbagambe nti be balina amaanyi akalulu ko ye mmundu yo. Baleme kunafuwana kukakanya nnyo nti akalulu ko ka mutwalo gumu ka mitwalo 5. Akalulu ko kye kisobola okukyusa embeera. Ng'olondera ddala kuva wansi si ku president yekka n'ekuviira ddala wansi mutusindikire abakulembeze abalungi. Akabonero kali kamu kwe mugenda okulabira abakulembeze abalungi. Akabonero kali kamu ke mugenda okulabirako abakulembeze ab'ekisa. Akabonero kali kamu Mukama yatugamba ekiseera bwe kiri bakituuse ndibasindikira akabonero basebo ne bannyabo obubaka bwenjagala obbawa akabonero manvuuli. Akabonero ako wemmanga mukalabyeko ke kabonero ak'okwenunula. Mu bubaka awo ng'ali mu kwogera jjukira nti nno yabadde ate munnange ate wali mu kuziika munnange ate kwa kansala munnange ate Katabu Moses mami we yabadde bambi nga amuvudde ku maaso. Bwe kiti nno bwe kyabadde munnange ate wali nga ali mu kwogera. Era nga bwe nti leero bwe mukyekinzeko esayidi eno nja kubanga nkuwa update yonna enaafaayo munnange ate ku mukulu Bobi Wine. Katugende mu maaso wali mwana mulenzi munnange ate Big Eye yabadde yatuuse dda munnange ate okukyalirako wali ku High Tower bodyguard bambi wa Bobi Wine. Jjukira nti nno mwana mulenzi ono yafuna obuzibu wali yafuna obuzibu munnange ate n'abapoliisi munnange ate bamutuusako obuzibu bambi. Okugulu okwo baali bakumenya obubaka obwo bwa tradinga nnyo by the way ku mikutu egy'enjawulo esayidi eyo. Omwana mulenzi oyo ayitawa era nga agenza atereera by the way era nga bwogezaako okulaba munnange abadde nga agenza atereera. Actually ndabyeko ng'akyalinakoko ne bandage naye nga okusinziira wali engeri gy'abadde ayogeramu munnange abadde ng'alaga nti no agenda agetinga ate well. Omwana mulenzi munnange ate Big Eye bwati bwe babadde nga bali mu kuwayamuko mu katambi.
Honorable. Yes, sir. Kambi webale kumfikiriza kuno kusawako. Amina. Webale kubeereyo n'olowoozaako. Ati nze ndi mulonzi w'essebo. Kituufu. Nansana municipal era ngenda eno ndi mu constituency. Nayikondo zaafa kati ngaawo kumpi n'ewange Manju olwo twalinawo nayikondo yafa. Enguudo ngiyiseeko wansi awo. Zirabye tosobodde nakutuuka emmoloka tetuuse waka wennyini olw'ensonga oluguudo lufu. Naye n'ekirala neebaza okuba nti ndi omu ku abo abali mu birowoozo byo. Osobola obeera eyo n'ogamba omulwanyi yafuna obuzibu kamusaleko era oyina abangi nnyo b'osinze yadde nga bangi bembeera nabo betubeera nabo naye nkwebaza okuba nti mu mutima gwo ndi omu ku abo oba olowooza ku balwanyi. Siimye nnyo munnange. Ensi bweyetaaga muganda wange ate nanyongera okuba nti nkugumya tugwa mu maanyi. Tugwa mu maanyi okugulu ate ndi mugumu nti ate era osigala ng'okyapushinga boba oli awo n'olengera tawa ng'ali eri ate n'osigala ng'okasuka message. So ekyo kikulu nnyo tawa era weebali oli mulwanyi w'amaanyi tawa. Bannange Nansana municipality Katooke, Kabumbi, Yesu Amala, Kayunga, Naluvule, Nabweru, Mulubigi, Gombe, bannange Honorable Big Eye ate ng'era mulwanyi foot soldier. Omanyi twagala abantu abawansi. Abantu bano abawansi lwaki batwanguyira nti baba baloozezzaako obulamu buno bwa wansi. Baba bamanyi omukyala ow'akatale, baba bamanyi omuntu akima amazzi ku kyalo, baba bamanyi nayikondo. Kati waliwo abantu abatamanyi nayikondo kyeki naye ggwe wagikimako amazzi. So banaye mumulabiranga ddala abantu ba Nansana municipality. Honorable Big Eye azze atutuusize eddoboozi eyo gye tutasobola kutuuka, azze atwogerere eyo gye tutasobola kwogera. Mumulabiranga ddala. Byebyo nno munnange ate ebitambudde esayidi eyo era nga bwenti bwenkoze kakasa nti no video gimpeera like kosaite n'okusubscribinga kasita obeera nga tonnaba ngenda kubeera nga nkomawo ku maaso eyo actually n'ebirala katono nnyo bwenti.